Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwena abagyekubiddeko bagita Faadi TV. Mba n'amawulire agaba gatambulatambula okwetera eggwanga Uganda. Eyali agenda Bwakadaama yakakana afunye ekizungu era ng'ekizungu munnange kyekyo. Naye ng'abasinga bagamba nti empapula ze zaalese obuzibu. Mwana muwala wuuyo yali agenze mu Bwakadaama yakakana buvuddemu ne yeefunirayo ekizungu yagamba ah, sijja kubonaabona na mirimu. Abasinga bangi bavuddeyo nga bamulumba nga bagamba nti ah, nze ati siko nsigala mu ki nsigala mu Bwakadaama ne sigala na kizungu ekyo ekizungu nga kikadde nnyo kyonna kyonna kyakootakoota kyonna kizinkulubuse. Ssebo bavumye kibba kye ssebo Kadaama bamuvumidde kibba kye naye yagamba tafaayo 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 empapula ku era nga abasinga bagamba nti abaana bawala bangi nnyo empapula zibatuusizza wano okwagala ofuna obutuuze okwagala ofuna obutuuze ebizungu yalifunye bangi balivumye erizungu lye aga mundekere erizungu lyammwe musigale mu nze anze kanve emirimu egyo ng'oyo omuwalabu okuntulugunyanga n'okunkuba emiggo buli kaseera. Museveni yo sebo abawalabu abakuba abakuba abakozi naye abawalabu beeyita ki bannange eh? Abawalabu beeyita ki? Gwe notukesa n'okuba n'omukozi oba nabagamba nti Ministry of Labour yalibadde eteekawo amateeka abasajja abo newankubadde bankuba kye bafunamu ssente naye nabo babeetaaga kuba oyinza okuba ne ssente nga teziggasa omukozi nga tomufunye. Balina oteekawo amateeka w'okubira omukozi oba olina okusasula fayini. Balina okuteesa ne gavumenti y'Abawalabu abakozi bagendayo ne babatulugunya kina kibagambako simanyi Ministry of Labour simanyi kiki eriko yalibadde etunula ku kintu ekyo amateeka banagateekawo abasajja abawalabu bajja kugoberera amateeka ago lwaki muba mutulugunya bannammwe hmm? Lwaki oba omutulugunya lwaki oba olaga nti ye yakwetaaga ennyo gwe tomwetaaga eh, lwaki kubanga oyinza okuba nesente osobola okuba ne ssente omukozi n'akubula kibategeeza nti oba omufunye naawe oba omwetaaga naye lwaki oba omunoonya nga tomwetaaga ate ng'olina ssente zikozesa ssente zeezo nga tolina mukozi kibategeeza nti omwetaaga ensonga lwaki omunoonya newankubadde omusasula buli omu aba yeetaaga munne. Ministry of Labour erina oteekawo amateeka ago balekere awo okukuba abaana bano abagenda okucapa abagenda okukola ki abagenda okunoonya akasente balekere awo okubayisangamu amaaso nabo bantu abawalabu simanyi kiki kye beeyita bannange balina okuteesa ne gavumenti zaabwe ezo ez'abawalabu okulekera awo okutulugunyanga abaana era ng'ono kye kyamuggyeeyo mu kiyumba n'agamba kaneefunire ekizungu oba kikadde bitya manyi bagamba abazungu abakadde bawunyawunya ebisu ndowooza omulengera awo ne baaba yaggwayo ono abamu bagamba nti Kadaama atagetinze bya bugagga atagetinze bya nfuna atagetinze maali amuzungu waatagaliramu wonna wonna Kadaama yadda mu ki yadda mu driving seat yakwasaganya emmaali ey'omuzungu ono kyamukadiya musajja mukulu omukootakoota muzeeyi zinkulubuse ne baba yaggwayo mulengere ssebo nga muwa kapeeke stay on YouTube platform ate osubscribinga onyige ne kaadi bagita Faad TV mbeebaza ne bagamba nti muli b'amaanyi nnyo kubanga mugifollowinga bakadaama banne tekyabasanyusizza yagamba mwe abamanyi oba tekyabasanyusiza nze nkola bimpa ssanyu mwe abamanyi oba mukadde mumusanga akumanya mundeke bannange naye kaneeyagaleko bw'anaaba afudde nga neddira mu maali ala kadaama taggwayo bannange agamba bw'anaaba afudde nga neddira mu maali naye nga gamazima omuziki muzeeyi akaddiye ono ono ozalimya ate abazungu bakaddiwa bubi bannange abafirika temulaba nti tukaddiwa naye abazungu bakaddiwa bubi bannange bakaddiwa bubi omufirika dda aba atunulikako kko ne bakaddiwa bubi ate bakaddiwa ku myaka emyangu ayinza okubeerewo emyaka 60 naye ng'oyinza ogamba ali mu myaka nga 80 kyokka no mu Uganda osobola okusanga ow'emyaka 60 ng'oyinza ogamba ali mu myaka 40 ng'akyali mugumu ng'akyali mbulakalivu naye bo omuntu atuuka myaka 70 ng'oyinza ogamba ali myaka 95 sajja bakaddiwa bubi bannaye bakaddiwa bubi bano abasajja bakyeruppe munnange byebyo musabasukadde nga munyigende kati Kadaama y'emirimu bwatyo bwe yagiwonye akazungu kalinamu ssente kalinamu bizinensi ez'enjawulo kalina amabaala kalina amabaala ag'enjawulo nga kalina bizinensi zaako era Kadaama waba asikidde ebyobugagga aba agenda kubeera mu bede aba agenda kubeera mu bede kubanga abasinga bagamba gwe Kadaama wagenze kusikira busikisi bya bugagga oyo takyalina lugendo oyo takyalina lugendo mpoziko Mukama amuyambe abooluganda b'omuzungu baleme mulemesa.